Yes, awedamisa tukanirisa natirako mukituga fye omuganzi okumanyikidwa nga Uganda mukamuli amanya ndoboozi bamutantambi kimso namono nekiboya Maxudi Junior awebera kuba nti otambula naffe awebera kuba nti otwagala awebera kuba nti osubscribinga awebera kuba nti buli kaseera olutekayo gwasooka okuba nti otekayo mpola twagamba ffe tuleeta pulapasa twasala okuba nti kutuusaako ebyo byesinga okuba nti oyagala ate namawulire agali authentic so nolwekyo owebera kuba nti otambula n'abantu abatuufu olunaku lwaleero tugenda kuba nti tukutuusaako Edisa Musuuza naye nga ate mu ekitambula mu ggwanga omusajja politics betugendererako mu political update nkugambye musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine afuuse Bobi Wine of course Bobi Wine atandise okuba nti ayugumya eggwanga of course twalabyeko Museveni saidi zaaluweeyo ng'akoze kyebayita scientific rally ng'alina abantu bempolampola abambadde yellow of course ne tulabako Bobi Wine mu kitundu kya Arua. Bobi kyeyakoze Arua muganda wange omuvubuka wa tabbo oyo muvubuka kyeyakoze Arua nsuubira nti tufune ekyokuyiga if it is like tutandika okuba nti twetubuusa maaso tutandika okuba nti twekkiririzaamu tutandika okuba nti obaoliawo tutwale Uganda etandi n'abakulembeze batandika okuba nti tebataking abantu for granted nsuubira kino nno oba Bobi Wine awangudde oba tawangudde nsuubira kirina ekintu kyekiraga ekyenjawulo so we should stick on our dreams ng'abantu ba bulijjo because olwaleero Bobi Wine yagenze mu bitabo oba mukyagala oba temukyagala akavubuka kagenze mu bitabo era nga abagenda okubeerawo abalinyumya ebyafaayo bya Uganda balinyumiza abaana baabwe n'abazzukulu nti waliwo akavubuka kava mu ghetto saidi z'ekaamu eyo mpolampola kali kayimbi nga kayaga kandi kanywa enjaga ne katandika okuba nti kakyuka mpolampola akavubuka katandika okuba nti kakwata dreams abannayuganda n'okuba nti kakwata ekirooto kyako n'omukyala wako amanyikiddwa nga Babi Kyagulanyi wano n'ekirooto kwaliko ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Nobianli mpolampola era nga akavubuka kano bakayita ka Kyagulanyi Sentamu Kyagulanyi Sentamu history wagenda kubeera wa tabu agenda kubeera wa kabi so nolwekyo akatukomawo Bobi Wine agezaako okuba nti ekintu akitambuza mpolampola abiva maki ne NRM tetudde basigadde okuba nti batandise okuba nti era nabo banoonya akalulu naye ng'ennaku z'omwezi ziri 14 Jan twagala kulaba ani president wa Uganda omukutu guli gumu Uganda mukamoli bampita ntambi kimsona manu nekiboya Maxudi Junior webera kuba nti otambula naffe webera kuba nti otwagala webera kuba nti osubscribing webera kuba nti yes otubeerawo olunaku lwaleero ngenda kuleetera Kenzo nno Kenzo bannange Kenzo agambye nti Rema yakola looso okuba nti amusuulawo Kenzo agambye nti Rema yakola looso okuba nti amusuulawo era yonna gyali talisted now tujjukira nti Kenzo obaoliawo ffenna tubimanyi nti yali mukyawe wajjo mukyala mukulu yasalawo n'aba nti amusuulawo n'afuna omusajja obulala mukindwa nga Dr. Musa Sebunya era nga omusajja ono ennaku zino bapepera ne Rema buli gye bagenda mpolampola naawo Kenzo mukuba nti obaoliawo agezaako okuba nti naye yeddabula n'okuba nti yeegumya abiva machi yafuna ebiwundu ku mutima ebitasobola kuba nti bijjanjaba yafuna ennaku ku mutima etasobola kuba nti emuggwako akulukusa amaziga ku mutima gatasobola kuba nti asiba Kenzo nnaku lwaleero avuddeyo n'agamba ebintu bino buli lwokola ebintu nga Mukama Katonda ali ku saidiyo oba oliawo abakumenya omutima n'abagezaako okuba nti bakunafuya n'okuba nti bakusuula wane nno batandika okuba nti bewalikira mpolampola ndi musanyufu okuba nti oba oliawo Mukama Katonda abadde ku saidi yange netandika okukola ebintu ebyettabbo era nga oliawo Mukama Katonda agenda mu maaso n'okuba nti anazaako ennaku bangi abandyamu olukwe nga balowooza nja kusiikina nga balowooza nja kubonaabona nga balowooza sijja kukola ebintu bya ttabbo naye ate nebaza Mukama Katonda olw'okuba nti abadde nange Mukama Katonda oyo astandize nange for the rest of my life Mukama Katonda amikize sure nti I win ngenze mfunye award museze njawulo mfunye ebintu ebyenjawulo museze njawulo mfunye ebyobugaga mfunye akasente mfunye abakyala abalungi mfunye obaoliawo ne connections entuufu bukyanga mukyala agenda nyongedde okuba nti neeyongera amaanyi nyongedde okuba nti nsituka nyongedde okuba nti obaoliawo yes I win almost everything buli kye banteekamu nebaza nnyo Mukama Katonda nti obaoliawo yanzijjako omuntu omukyamu eyali yasibye emikisa jange omuntu oyo obaoliawo eyali alowooza nti byenkola bikyamu datandika okunsabira obubi emikisa jange negyesiba bino nno Kenzo abiyisa mu posti eya Twitter gye yakoze nkiddamu bino nno Kenzo yabiyisiza ku mukutu gwe gwa Twitter yes gwe yayisemu mpolampola n'agamba nti obaoliawo nti obaoliawo abantu bwe bakuvaamu ne bakulyamu olukwe
Yes, fine. Wewalikira naye ate tewewalikiranga. Mukama Katonda aba akuggyeko abantu abo otandika okuba nti okola ebintu ebyettabbo. Mukama Katonda aba akuggyeko abantu abo otandika okuba nti obalyawo succeeding in life without them. Bangi abalowooza nti okubeera mu mukwano obeera mu kkomera. Bangi abati okola decisions n'okuleka bakazi baabo bakyala baabo kugenda olw'okuba bati okuswala. Omusajja wattu n'obeera mu relationship nga tofuna mirembe, n'obeera mu relationship ng'olinga gwe bateeka mu kkomera ne bakutuntuza ne bakusiba ne bakuvuma, gwe n'obeerawo ng'okogga bukozi olw'okuba gwe oyagala kuprovinga nsi nga bw'okuma omukyala. Bakyala bangi ennaku zino bafuuka basajja waka tebagambwako benzi okufa obufi. Olwaleero ayenda ku gundi ekera n'amusanga ne gundi luli n'abeera ku gundi. Kugambye obugundi bwabwe budonati bwabwe babufuula chipu nti n'embwa egula. Tulaba abakyala mu nsi yonna abamu batandika n'okuba nti benda kumbwa, abamu beebaka n'embwa olw'obusente. Abakyala bangi emitima gyabwe tegitudde. Omwana w'obulenzi asigadde ng'abonaabona, especially mu Uganda ne mu nsi yonna, nti omwana ow'obulenzi tafiibwako ddala. Omwana ow'obulenzi buli kaseera gwe bablaminga. Omwana ow'obulenzi ye yasobya, kumbe ng'ate abakyala batandika okuba nti bakyuka mpola mpola. Abakyala basinga abavubuka ssente, oba abakyala bali desperate okuba nti bateking over amen, okuba nti bafuna chance eyo bamaliriza bakutudde emitima gy'abavubuka. Abavubuka tewali abawolereza, omuvubuka tewali amufaako. Abakyala mu nsi yonna be bakyasinza okuva nga bafuna public sympathy. Era nga olwaleero omukyala wo ne bwabolo n'ogamba omuntu nti omukyala yankubye, batandika okugamba nti oba oliawo olimba, kubanga ekitonde ekikyala bakimanyi nti tekirwana. Naye ng'ate mu ereno abakyala basiwuuka empisa. Abakyala abaali ab'emitima emirungi bafuuka ababi. Abakyala abaali abagonvu bafuuka ba hardliners. Abakyala abaali abalungi, abakyala abaali yes beautiful bafuuka babi. Ensonga yaki yakwagala kwenkana abasajja, nti omukyala ayagala atandika okuba nti akufuga oba oliawo ne mu maka ge wazimba. Bw'otandika okuba nti omuwa instruction afuuka nakyewombekedde. Era nga abakyala bangi bannakyewombekedde mu Uganda. Wano nno Rema yali agezako okuba nti yafuga Kenzo ng'agamba nti owaayi osiiba Bulaaya, osiiba mu nnyonyi, ffe wano abaana tebakulabako, osiiba nga ozunga wano ne wali tetukyakulaba. Salawo ku bibiri, oba oyagala ffe oba oyagala ndongo, oba oyagala nze oba oyagala abo. Wano no Kenzo omuvubuka yava e Masaka ng'alina ekirooto, yasalawo okugamba nti owaaye nze wansanga ndi muyimbi, nawe nakusanga nga ndi muyimbi. Wansanga nga nina ebirooto byange, era ng'ebirooto byange nina okuba nti mbitambuza mbitwale mu maaso. Kenzo yagenda mu maaso n'okuba nti akuba endongo, n'okuba nti asakata endongo. Waawo bw'atyo mpola mpola yafuna zi Beat Award. N'atandika okuba nti ayitibwa mu nsi zonna, mu nsi yonna. Wano nno kyatandika okuba nti kinyiza omuwala. Oba oliawo Kenzo teyasobolanga kutambula na mukyala we kugenda ku bivulo bino nabiri, nga omukyala alowooza nti omuvubuka oba oliawo yafuna abasajja abakyala abalala. Kyatandika okuba nti kimunyiiza. Era nga wayita Mbale, Rema n'atandika okuba nti oba oliawo atandika okumukolako obwenzi. Era nga Kenzo yeewuunya nnyo nga bakyali be batandise okuba nti bamukubako mpola mpola. Kino nno kyatandika okuba nti kimenya omutima gwa Kenzo. Kenzo n'afuuka hardliner, n'asalawo okuba nti yanoba. Era nga amaka ageesiguka, omuvubuka ono yagavaako n'agula ennyumba empya wali sedize Makindi. Ennaku zino bagiyita Big Talent House. N'atandika okuba nti abeeraawo, n'atandika okuba nti yeekalakasa, n'atandika okuba nti akola emirimu mpola mpola. Era nga Kenzo yamala ebbanga nga tagenda Seguku. Wano nno Rema yagenda mu maaso n'okuba nti akyalalatta, not even kusajjalata wabula kukyalalatta. Nti Rema yagenda mu maaso n'okuba nti yeegaza nnyo okuba nti ayingiza abasajja be. Era nga yamaliriza afunye dokita ono. Kenzo yasuulibwawo. Kenzo n'atandika okuba nti akaaba amaziga. Kenzo omukwano gwe yali alina ogw'omukyala mukulu amanyikiddwa nga Rema n'amakula gwagenda mu maaso nga guggwawo, era nga yasigala mu maziga. Wano no mu kusigala mu maziga Kenzo agenda mu maaso n'okuba nti yeebaza Mukama Katonda olw'okuba nti yes mpola mpola nti Mukama Katonda yasobodde okuba nti amusitula, n'amuyimusa, n'amuleetera ebyetaabu. Era kati ennaku zino he is doing fine. Bampita Ntambi Kimson Namarundi Kiboya Maxudi Junior, webala kuba nti otambula naffe omukutu guli gumu Uganda mu Kamuli. Kugamba ekintu kimu, subscribe blood, tutambule ffenna mpola mpola, subscribe nga tutambule ffenna mu maaso mpola mpola. Toli wadde botuwulira wajjo sinzidde okuba nti otulabira n'okutuwuliriza.
nkugambye tuli mu 2020 2021 fiva yatandise the election zigenda mu maaso abaana betwala speed naye ngenda kusaba bannayuganda nti obululu tebutwawula mwekuume mwebereremu teeka akaluluko awantu abatuufu toteeka akaluluko olwokuba bakuwaddeyo ekikome bakuwaddeyo ebbiri olwokuba oliko jawo simanyi olisengaawo oyagala kulonda bakika ba mikwano n'ab'enganda fayina ab'ekika bayinza okuba nti bayinza okuyamba naye ng'ate bw'olaba nti abantu abo tebalina papase tebalina bigendererwa bya ggwanga tobawa kalulu nkugambye your vote your voice your choice nkugambye akaluluko ly'eddoboozi lyo akaluluko ye choice yo teeka choice yo awantu awatuufu tusigale nga tuzimba uganda bampita ntambi kimson number rich boy Maxudi Junior webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti otwagala nkugambye akaluke tebutwawula 2021 atuuse tulina okuba nti twebereramu tulina okuba nti tweyagala there is life after 2021 election so gwavuma muno muvume n'obwegendereza bye bye